mwaka ag'omwaka guno ng'abantu ab'enjawulo bongedde okugula emijoozi mwe bagenda okuddukira emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka eginaabeerawo ku Ssande eno. Mu mbeera eno omulabirizi w'eruwero Wilson Kisekka ng'ali wamu ne mukyala we n'abalabirizi abalala bakisa embuga okugula emijoozi era Katikkiro Charles Peter Mayiga yagibakwasizza. Oluvannyuma wano omulabirizi Wilson Kisekka ng'ali wamu ne mukyala we n'abalabirizi abalala bakyaliddeko BBS Terefayina ku Masengere okwongera okunyweza enkolagana y'obulabirizi bw'eruwero ne BBS Terefayina. Bano baaniriziddwa akulira abakozi ku BBS Terefayina Petwa Lutu n'akulira entambuza y'emirimu ku BBS Terefayina Steven Dunstan Busulwa era wano basoose kumutwala mu ofiisi ya Ssenkulu wa BBS Terefayina omukungu Enginia Patrick Sembajjo ng'omulabirizi Wilson Kisekka awanise mu kitabo ky'abagenyi. Akulira entambuza y'emirimu ku BBS Terefayina Steven Dunstan Busulwa ayaniriza omulabirizi mu kisenge ky'abagenyi era omulabirizi Kisekka yeebazizza Ssaabasajja Kabaka ne maama n'abagereka olw'enteekateeka ez'enjawulo eziyambye abantu okutumbula embeera zaabwe. Sooka byonna twagala kwebaza Katonda olw'enteekateeka ya Ssaabasajja Kabaka waffe ne maama Sylvia Naginda olwa pulogulaamu zaabwe buli mwaka eziyamba abantu baffe wano mu Buganda n'eggwanga lyonna okutwalira awamu. Era nga mu kino mulimu pulogulaamu eno y'okulwanyisa obulwadde buno obw'akawuka. Bishop Kisekka era yeeyamye okuyimirira n'Obwakabaka mu kutumbula ebyobulamu. Kati ng'ekkanisa tetuyinza kubeera eri nga tetuvuddeyo, kati tuzze okujja kwange wane Bulange nzize okuyimirira awamu ne Ssaabasajja n'Obuganda bonna mu nteekateeka eno. Akulira entambuza y'emirimu ku BBS Terefayina Steven Dunstan Busulwa asoose kwebaza bulabirizi bw'eruwero olw'enkolagana ennungi n'Obwakabaka bwa Buganda era ne yeeyama okwongera okukolagana obulungi n'ekkanisa ya Uganda okutumbula embeera z'abantu. Program tulina ezinyumba, tulina ebisomesa, tulina Sunday services, tuwaawa ekkanisa ya Uganda omukisa Ssaabasajja kupakanya gwene makanisa ag'enjawulo obulabirizi obw'enjawulo nebinandi mulijana twagendayo emikono tugenda makanisa ag'enjawulo tugenda protectinga Oluvannyuma wabaddewo okusabira ekitongole abaweereza n'emirimu egikolebwa ku BBS Terefayina ssaako n'Obwakabaka okutwaliza awamu. Babeere abantu abagenda mu maaso, abantu baabwe babeere abantu ab'enkulaakulana. Omulabirizi Wilson Kisekka ne bayise nabo baweereddwa ebirabo ng'akabonero ak'okubeebaza okukyalako ku BBS Terefayina. Ssenkulu Nabaggala, BBS Terefayina, Ageesigika. Esmeralda Senti.